mchalo ava mu ofisi twajikiga mtwajikaza ako mzee tova ku main enene nyadala a yenansu no chairman ekintu atero jisoso waza nyo wajawan lero kintu azenga bodyguard yes minti atachu semili onalo lutamaguza ndabuze kunga butulinda onalo nyie kona yanga binti ali mukosa na tuka oyo ebigambo benjagira mbimogerera sebo onalo nyie ko jagiyo mogerera sebo zikirizo kubuza ku professor no kubuza ku betulina bo wano mu studio ajati uzie na myalo ne aji kintu ne bano kuru yabwe no kubuza ku no kubuza kintu si musajja mu kristayo anti mutabani wa nadu ajuka yachuka yachita yachita alhamdulillah kakati nzikiriza sebo kubuza ku bantu bafe nyagala kubuza ku bese muto kapeka na kaseke kasa ngombe mweba lukola enkube etonya nabadde mulumbe omugenzi era wendi omuzukulu wa wakao iginati asikanga ve musazi wedi ewafe walieri ekasa ngombe mwena baba dewo mulumbolo musika wa iginati asikanga ve musazi wangambi yagala kwesimba okukifo kya youth MP kukubira omulango kubera omuntu mulamu ebyobufuzi tubiberamu naye abantu abamu byabafuula abayaye so bobera omuntu mulamu ojja kuwangula nga bajjajja batenze wendi wano nga muzukulu onja kumenta linga zesifayo ku kibiina kya byabufuzi kyonooberako naye ekikulu nti ekitundu kyaffe nga kikugasizamu ze nabasaba ekisanja ekirala ekijja kye wasaba ekimu ekimu kyokke odda kukyogena kwa president bwe kijja nga nzira mu nimiro zange bwe kigwango ogena kwa president ngenda mu nimiro zange nga nkola so njagala kubebaza nnyo mwena ababaddewo mukulikeyo nyuda njagala kusaasirako ne mikwano gyange abaafiiriddwa wali omukwano gwange omu mukulu jime wafiiriddwa maama wo na mwandu mukyalo yabadde atuyambako nnyo nga mukyala muzaali saawa ensaka era agenda zikibwa olunaku lwe babadde bamuwa nnyo n'ebirabo ngayambako ku bakyala abalemereddwa okuzaala abadde w'amaanyi nnyo sobodde ku mulimu w'amaanyi nnyo mukulu naye amabugo gange nga wadde kansala semusu njagala kusaba n'abo mu ddwaliro ly'e Nakaseke bangambye in fact ngenda kigoberera minister wa health mukyala Achenge abasukali bamaze emyezi egisukka mukaaga nga tebalina ddagala mu ddwaliro abalwadde basukali mu ddwaliro ly'e Nakaseke abamu baatandise okufa ebimotoka bwe bijja bisinga kuleeta giravusi n'ebinanka by'empiso ebijja naye abantu baffe ne babanga tebasobodde kukolebwako bangambako ekintu nti amalwaliro gatwala eddagala abantu gye batalyagala ne liggwaka tebafuna ssente ate ziruca mbadde ntula ku finance committee ya parliament kyuka kuba ndi shadow minister w'ebyettaka naye sente njagala kubuuza mukulu Museveni malwaliro tuyisa sente mu parliament baba lwaliro batubuuza Achenge binsa yennyini gorogosi tebulina maanyi kati mbuzo olio mkulu yefugire bintu bye amalwaliro tuyisa sente mpitirivu gaberemu eddagala ga government niite liddwaliro lya government gyosanga ddagala lyerere nga eddagala lijja mulimutenga lijja tuyisa sente billions and billions naye teriddwaliro lya government we Nakaseke ba campaigns information ate njagala kubira abantu omulanga nabadde ku mukolo ogwo waliwo omufero omwe yeteeka ku ambulance twafuna ambulance twayisa ambulance mu parliament zaali 16 buli direct constituency ebere muli kagundi ebajibalanga erina direct constituency wakati nze ndi mu Nakaseke south constituency yafuna ambulance eroja kujiraba eriko Nakaseke South constituency eriko ne namba myufu za government bange waliwo mukyalo muferao gwenalabye ku mukolo nga ajetuma mushimanyi ambulance nagireta abo abanabyabufuzi babera na ambulance zaabwe era zibera ko ebifananyi byabwe namanya gaabwe era bobo ono anaji kupangisa basimayi bagamba tuweyo ku mafuta yeteba mafuta yabo aha mbusimayo sasurayo zineza government ze maisa zili mu mafuta government era de mwami Museveni kuzino twaleka constituency zali 23 no sente za ulea President Museveni ayombe ranti wachi mwazi chusiza mgule mwambiule nga yali azitadde o kugenda zino zetu wachu sazino zazigenda mwaloko na wakumi yao na wakati ya tajia kujia waluwa consuense zazitafunyesi no wecho voli Nakaseke waluwa mchalo muferoyo agenda yetu mwambiule nseri kwa Nakaseke South constituency nze mubaka wa parliament achikia Nakaseke South constituency special interest groups tetuazi wa ambulance
omuli abasirikale abakiikirira abasirikale tetwaba wambi abamaje enze ntula ku abamaje tumaba wa abakiikirira abavubuka tetwaba wambi ule bati banyaji wazitwala district woman members women member of parliament members tetwaba wa sobo labo olinga lese vyo fuzi vyo kuba kwe kati yebisera vyo fuzi vitu use oja kusangango liye berekane kuchikondo cha masanyalaze tia gatando ndesa masanyalaze gagano njagala na kuwa gira chense mbe kuboli ya ferino matuga semuto kapeka ekuwe rio lirikuloni elando uza mwewola musolo duko mwewola bilioni bibiri anamunyala yeti bana wakuziba baka kampuni ya beka baba waka kasente katono wali uo mfero omu yali asazewe kuwe rio mwaimu seven inga tukuza chijaguzo omuchara nakampi onowewa famanyiyo mwaimu seven ina gamba abena katanda gira wafune koransi na abe chijaguzo kuchigo mfakti yaba wane ne basi ne ete tukange bisera byonna ye rayo akujukiza na ye omufero omu yali ayagale kubolye nakatandagira ligende yo je bagenze beguze yo musimbi kwabwe ngagama bwa banakatandagira basabye compensation ekube eryo lya sente za banja tewali muntu sekino mwasobola kuba kola kubo ne kubo lino eriya wobulenzi kasa ngombe nakaseka peke eryo liveri misindye zirobwe Mwami Museveni bali balitadde ku namba 3 agalino kolewa sono lwecho nalabyo omufero omwa awonga ayogera amakubo gano simayi baluta maguza abo opposition no mubujenti kati ono omufere ajjawo obuyinzi obogera ku makubo kubanga nebisere bisinga bagera ne bajjale babatweza mu bibozi boze ebyo nga tebalira programu zona za kwogera ku so akonkogeddeko okay, umba ku matazi njagala kusaba ntula ku finance committee mu parliament twaisa mu finance committee aba polisi twali tubongeza aba sirikale ba polisi na aba maje nga tubongeze bitundu 85 kuri 10 ku musala gwabwe olwe milimu je bakola ne tugamba okwongeza aba sirikale ba polisi Uganda People's Defense Forces Uganda Police Forces na aba sirikale ba maje Uganda Police Uganda People's Defense Forces Uganda People's Defense Forces na aba Uganda Prisoners Forces so, nabwe nabwe la force yawe si force yawe si force ya service service ne tuba wongeza sente zabwe bitundu 85 nga tutunuli dembera je tulimu eyakanayo cyane yebyemfuna ne bakoma mu finance committee minister wa internal affairs ne banabwe no wa finance ne batugamba nti sente tewali ne tukanye bitundu 85 ne muzikendeza tise bitundu 85 bakomawo mbo bagenda kusaka ke bitundu bigende ku training ne tukomawo kuzabwe zenyini ate ezo zenyini ne tukomawo ne tukanya nti bongezebwe aba police aba maje ne prison ranks zona ebitundu 25 ne bano ke bakoze abashirikale aba wagulu aba rank za wagulu bobe beyongeza 100% na abasirikale ba polisi na abasirikale ba maji ba ranke za wansi bone babongeza kondoza 4% ndagala kubagamba basajja mwe kuba obubbi buyitirira nze nali badde sibawolereza omwami omu weyo ngoma yabadde nonyako ne banenga ba polisi baka abamfunya almost messages ziringa 12 nga baka abo busente bwabira namugambye bwe tubera mu bisera byobululu mwe bakoze okubba Munama ulile muno gwe bayita nakawoya Esther yakulira okumubba akalu yali awangudde akalu waffe nakaseka yakulira okubba akalu bamita simayite imana weyo ngomeyo ne baba ne bakwata ba polling agents bebo nane baba siba ate nagenze okulaba ngajja wange wo opposition oyambe yambe kati no lwecho twetujja kubayamba iranga nsaba kubanga mkuru nakulu okubiri ensonga ya mwingenda kujikomya mu parliament gwe tuba tuongeza abasirikale tuongeza ranks zona Kwa mwaluo ministomo ya liareta akajanja mbutuongeze kwa basirikale baranka za wagune mugamba Ntuo wa poliso ya atura kukabanga lina kukuma simu ana wanyoko Alinevi roto Alinevi roto wa poliso yo no musirikale wa majenga gweboli nevi roto Owa poliso ya alina family no wa maje era nabo bali nabo oyizo okulowoza nti owa polisi takwana no musirikale walanka yasi no bayina bintu bye bimu alina biroto no lwecho mwabali wagulu ate abafuna fiwero simanyi kadi na bichi mwemwe kabali no mwemwe ine biroto nagamba minisitoyo ntwachi tokera kumachano gamba mugandawo
oba tatawo natula kukabanga lyo nomukwati namukwase mundu kwaye yakweza ali na gamba tatawo anga atula atya kabanga lyo kunkuma ne mugamba to mwana wa police oyo obo wa majje naye ina bamuzala ni bazala ina bazala erali na bamuzala erali ne biroto bwe tuba tubongeza sente bonna tubongeze across ranks zo nanga te tuba sosode lecho che tusawu nkuru mu 7 okenda kuleta akanyambere ebisere bitali byewala okay. Nga basajja abo tebaweredwa sente webale nyo onalebo lutamaguzi gompadde etuntu lya lero kanto yo ku mukisabu nokuba za abali kuwa ko WhatsApp ya bafebaga onalebo tukwebaza okulwanira abanako ye mutebi bino na teacher we kitebi primary school mu Kampala sebo nasomera kitebi hey. Head boarding primary school na vayo mukienda mwena mwala wa John Kenny Luchamu zonale bonami yali prefect wa yali edigalo wafe na mkuru wono professor program jebale nyo abamita tuliakika John Patrick wiki abuliriza alibu senji districti agambe bali nyokuliza okubula chance eno agamba alimu mulengera katuje ba nyumba olabi wano mama kuli Sebombo mama linda ekuku munafe Proskovi ali Saudi Arabia Charles Musoko womugo yasoso kulito baka wano mwe bali nyo ajati gwe tugenze na yekati ajati ensonga eri mu dilu lwalero na president abadde ageza ko okagala okusa abasubuza agala banonya president bamulaba minister baga ogenda jali nalabye alinaka information ke abadakola ngaga ebintu bingi babiweereza ne bitatuuka ne bibibwa mu government ya mweye nalemu obubibwa nono yes fetuva mu bitundu ebyali mu entalo olumu natunulira mu 7 ya tuitawe kawo mu makagali na makagi gali au kawo aina ya maka yes awo makuru bito na manyiwo gali awe rawo walione factoreze ne abantu ne bajja banji nti sebonze wampe kitu change gundi nembe tegereza ngera we bazabala hey. Na yebo bo yagala bakulwane kino kikubulira kubanze toli mukwano gwange bobo yagala bakulwane mu kibina kye kye nale bera mulambo bomulabula bera mulambo lukufu bakuwe byalani obituse kubavubuka bajja kukuba kubanga banne ekigendererwa kyabwe muli kubba era gwenga mu 7 bakulabye bwali bajja kukuba enkokola tojja kulaba mu 7 nkubulide ko kinonje si wakira enalemu ya mweranze waffe siri giwagira ne nga oyogera tugume wuna Alex awese mwa ikwali awulize byabyo nabyo oyogera nkugambye wuna kusindi kidobaka owase ma yali mirimu je mugambye kibato mukumi wa president kyagulanyi gwe bawambye kivumbi gwe mugambye tugume wuna mugambye mukuru tugume mutomu wa omuyambi wa president waffe kyagulanyi kivumbi gwe mwawambye bodyguard we bodyguard usajja afuta tena msa uno chemba de mugamba naulide uno chemba de mugamba ajadi nti bobo yakala mu government ya mwe bale mu bakukubwa bukokola batu ko tukene mu office yo kujitia genda bakuwe bintu obituse ku ground echo nchi kubulide wan we bale nyo ona tebo tutamuguze obiude una utubudia gamba ndi wo position huyo ate ndi wo position ate ntuka ku ground mugwanga lyonna lyonna mu government ya mu abasajja boda baba sinzo atawala bachi ya ina kazi ya ina utamuguze anti mbadde mugamba abasula mu mayumba agali ngama hoteli bemula babavu gama moto kama nene age mipire jiringe ja tractor ne nga nawe yo vuga ne ja vuga ne jo vuga kuba panga pali ya mente bawe ama moto nawe wete ke zenzi jide e kubire simu nozi kwa ata togana emandwe yo sende bakuwa akamandwe katuleke ona rutama kuzi ayo gere nsongaze emandwa ya mweyo eh enkuru jo gere reyo kuba ya nyagura bunya kuza akalu yakanya kwa kugimanye ya nyakura bunya kuzi namu mukimanye we mutura wali mukimanye ndi mukamanye mamu ya nyakura bunyakuzi echambu gwe batula bamanyite kanyage ndano ka eto twita chakula i president fete tumanyite ya mulonda ngabo yajja ne mundu ze era bwato bwaligenda kibuya gabwajja era bwa parliament yamwe tula we yamwe abawangula kalulu kakati atitwe buja ndi MP ngamba wampi se MP mu rusago ango liwe MP ndi mubaka wa right honorable MP ndi mubaka wa parliament awe dimba mujuvu nze enkole yange ebintu ebyange biba bya musana Bible yetugamba ati mu bwakabaka bwa sitani eriyo okukaaba wewe kati ekibiina kyabeeno kyekiri kiringa bwakabaka bwa sitani wali okukaaba nti sitani bwaba akunywa kitofuluma nti sitani atuwakwa okulya kakati ene wamumwe naaremu eringa bwakabaka bwa sitani wali okukaaba temusubirayo kirungi kubanga ekisooka abashajja bemufuga nabo bakumpanya
akugamba ngenda mu mambuko musanga maserenge ekyo kubiri ulirijanze ngulirija ekyo kubiri tewali wo program je bali baletedde gwanga linonga nambulu kufu era Uganda bajivuganga kampuni yabwe chovola baba bauli ya mwanyi yafu nyaka tale nga bateka wakantu kabwe nga bakalete no mparlamenti pusima itu wakala kulaba solo proprietor we mwanyi vanila bauli ya nyaka tale bateka wakatale kabwe kakati mwe mulina kubera yeyo mwakabaka wa sitani yeyo mukabire yeyo muorome mukorechi mwe sambe mugire neye che nkomerero yabyo na chetuba gamba nche guangali ya fwe mwalire semirembe nje sisora kuda wano nense kanyo ngakaluka bane mko wangu latibali bali kelemu lekezi ulijija nje sora kudano nense kanyo kubanga tuweta age gwange litambula na yobo msajia kwe muweleza ya kutiza semateka we gwanga ye na mkutiza jirimiti tamu limiti kati yefu dembu simanyi life president waba kwenya kwenya mbu atena kwenye kwenye bila bila mbukaga tuwali life president waba gamba mbu simanyi ne mutaba ni una aliwano banansa abavu wazizabo nabona atadeobu binja waba manerenda bebo nane bo gere gwanga limba manerenda nabasanze ye wafe na kaseke beku nganyize lo wasanze bo namu gwanga limbo nabo namu yugana bo gere lumi rutia ii lumi chati ato nganu kuma bo limi uru zebi gambo biange zeni msajja mkuru sokera biabulimba eranze chena gamba Museveni ti abantu bonna beno bazeba kusaba ko buntu tunenje sina chenkwetagako ngawe wajja paka boli genda ne kibuyaga we yakuleta kakati mu biro bino nze sisobola kusekanga bana bena ale mubakaba egwanga ngabwe lifanana fena tuli mu matiga awagira na atawagira bobera munyonyi tero kuli nyenyonyi ne bakugamba nti tuli mu turbulence oboli vice president oboli ani oboli simayi bajita batyetse bugote okuli nyenyonyi ali nyenyonyi ole bonye ka ali nyenyonyi premium eh mu premium ngono ali mu first class ali mu economy ali mu economy nyonyi bwetabu kabuli omwabu ja kike kidako tosora kudeno anze ndi mu first class nyonyi tabuse abe economy be balaba kakati egwanga wetuli abasejja nga bamazo difuranga company yabwe nyonyi tabuse nyonyi tabuse chibaga na chibatuwala wachite muuliza pailu muulila ne mukabe gwango wavu utaba ntobate deko msoro gwano diba mfurumio notari iko msoro wabwe neba gene neba nyagurule Kongo mubajeti ye gwanga neba ganti ebira labio nanga titubita demu tuteko kuteka mwa kusasule sente ze twabe Kongo yenga wabe Kongo baba itako wano mumabezi bakumi baba sirikale kakati mubiro bino tulimu nje sobola kusanyuka nga abasubuzi baita mumbereno ekisoke ekonomi mbinyo dada mbi nyonyo ya guo mtu waliye yonzo maisi hindi mbambu jogirano so giranti olo kubandi opposition obo no we nare mkubanga antira no kulaba no kuo sanga yamba de chiti sati cha chenvo mute baza yobana kumasomero ngati yazi za yobana wasonga yamba de yero ngati tadeko mugongo kulikobo naba gagawale na yega ngati yazi za yobana ngani ya wakata inao ya dekabuzi karunda kati nze mbambu zewa no mkubulida kati embera jetulimo boli opposition boli we nare mbi nyo bobo bado sasanye mitwalo 10 chechisera kadotani ko kusasanye mitwalo 2 abadde batu obuyambi babusaze ebivamu sente byonna byesaze ebimu betwali gemu sente ngo obugagga bwe gwango obuvamu betu mininga mutaka obugagga bwo mutaka bwafuka bwabanene narabye ne gundi ezimu embassy zigalawo nowe narabye galawo byoba na embassy kyenda la genda byewoninga okugalawo okugenda kakati abasubuzi ndo kiva kucho anti kakati enkole eriwo musajja ya mami le gwanga na kakundi ke bali muka president Museveni abye embassy yabo nabatandisa okumusinza igwe we babembera ku motoka ene mutabani we bwajabo nane babembera ne najane babembera nengo tunuli ababembera nubabuja bano mubategera abasajja gwanga yafwe bali shanga lyo nabali moge jinze otuko wo mukyala akabe yaberanga okulibaga mune embera tekyategerekeka wo mukibuga akaba wali utamaguzi wali abogera ku kigambo kino nti ekyo gamba abantu bakaba ye mulimu abali ku ruvuganya government kati bagenda ku government nga bagagabazi anti nze nkugambye abo bo bagamba nze nkugambye nze sogerera wo opposition sogerera we nalemu njogerera bana Uganda goroza anti buli alimo opposition akolera opposition tola banga alimo opposition ingate akolera Museveni abewo wetimba
bamu aneda umusajja ono yabateekawo ngabula bwe yabateeke mmengo olaba buganda mmengo gye bali yes buganda mati mmengo aliyo bina byobufuzi nti nkugambye nti buganda omusajja ono ngajja wano yajibaza nagombobote yakola bubinyo yakwata atye mundu direct kati eche yakola naleta ensoleze usange ensole nga yetunye semakula mmengo nomubuje wa igwe semakula na yenge etemo omulandira gwa buganda gukutula era kyovola ba nti fetudde eri opposition mwina mwensole nti kugene mu opposition ensole tulina nyingi era nze entero giganti nsole gwe mujigamba nje nkali kuloni loni loni ama banka gatu wale bintu professor ya gatu wale gaunga mbudi ya gatu wale mwapateza haba ntubo neno bajitute na wana abasubu zipe mtero kulaba abajeo ni wakamba chima nyono gundi mugaga nyo wakubuli rama banja agamuli mburago na wakanti enseno kwenye tuwala biyo chivinja cha abasubu ze chimunga cha hili de bintu ku street mwenye abalaba gadebo nebe wana akole bibinja kumi techigena kuleta solution solution ya kufuna bukulembeze bununula gwanga lya fena tulimbu wambe nawo oli mu buwambe anzi gasi na mayeto nabana abayimba mu 7 abewo afuluma wali agamba de nyingira mu office osonga koko na babadde ba gabi osonga mu kintu kintu tali mu kintu kano bagamba tova ku main ne nga ne main je bogera ko sigiraba e main teriyo eriruda we je bogera ko mu kwa ku main kakati twagaba mwami mu 7 nti wali ojja wano wateka o principles nali ne kigambo mwami mu 7 kyatera okukozesa abasinga tebatera kiwuliriza naddala gwatuwuliriza mu 7 bwe yajjano yagamba nti I have a historical mission here I have a historical mission abantu bafe bapakukirira nnyo kubaba baba bagabidde obuntu ntu buno bwandouts nga bwe baba wanga bavudde mu nsiko nga baba leetaka lyabwe gwokimanyi nti abantu ba Buganda wano abaaliranga zi square mile z'ettaka nga basiiba mu kulima kati babeerawo anti kati be babeerawo kikumi ku kikumi ataano ku ataano bano abajja okunoonya obubuddamu ate be balina zi square mile ze era basibye amafaamu nolwekyogambye omusajja alina historical mission ye mpanvu teri muntu agenda kusigala mu ggwanga lino nga musanyufu ng'okyalengera abasajja abo nga bayitawo kababe bana abambala bitisati byabwe ne baba yimbe nyimba no basange omukyaba bagabiddo obukunkumuka ne baba gumalizawo tuzo kubagagawaza neni akicho sense ngala baba mwavuaza bwavuaza wose wone ugama aja na myalo ayagwa byakozi no mwakrediti wa atika tanga ngata nsomisa mu usani na mugambi nti nje ne wakubadde ndi opposition ntero okulaba byokola no yamba kubanaku mu byalo mulekiro mu ka kibita nsoku bandi babali to muntu to muno mbya ye nkugamba uri janze che nkugamba handa utsoji manche kitegeza aha kwegwa kati nze ndi wabyafuzwe nkugamba nti pa being given handouts on politize kuliriza nkugambye nti agenda y'abasajja bano mpamvu nnyo tosobola kujitegera okujjako ng'otuula n'olowooza ng'oliwe kanga tolina nabakuleekaanira bajjo kugamba tuzo kujja mu bwavu naye nga baze kuteeka mu bwavu ndaga wano wano waliwo omusajja omu yatutwalanga ku hoteeri emu wano mu kibuga ni mulyamu sigenda kwogera nyini waayo yali ndaba osonga mu nyeko yabatwalanga faba opposition ono agimanyi eryawo kololaawo yabatwalanga ne munywamu ne mugireji hoteeri ero nyini waayo agenda okufa gwe twali tuyita nyini waayo nga bagikimayo nti hoteeri y'abasajja bagikimi okitegete okitegete nga bulijjo tulowooza nga tyonnajje tugenda tutwale nankazafu wagenda mukusibukuka n'otuzinga otunywa nga teweeraliikirira naye kati ne tuddale otuzi twe tubadde nga tunywa ddala wano tubadde tulambulukufu kakati tosobola kutegeera basajja bano okujjako ng'otuuleeka no no ne webaka noloza kati uliriza njagala ogende wanyeko ebibiina by'abasubuzi biri bingi ebisusse bungi bingi abasubuzi tulina okubayambako waliwo obubinja obukolera regime okubaawo yes bano obumu obugologosi kakati fe fenga abakulembeze abekkiririzaamu tulina okubagamba omulamwa gwammwe guli kuki namugamba abasu ebibiina ebyo kubanga fe tutera okugamba unity is strength agali awamu bonanga balina okukolera wamu regardless oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki kubanga bano abasajja bajja n'enkola gye bayita divide and rule nga boolaba kati bwe bayawudde abataka abataka bayawudde dda
obadde tobalaba omukulu olu yabayita abawe transporti natuuka wali nti amuganda wanga ngambye sijja kuba wanga bamaze edda okwerabisa erabawa abatakayabalabisa abataka nabatwalika waliwo omukyala wanaatera okubavuga mu motoka ye ngaabatwala diira waabwe ngaabatwale omukulu bakuteokwire nti sijja kuba wa muganda wanga ngambye misoni yaffe tenatuukirya sijja kuba paka abasubuzi nga batunulidde kyebayita divide and rule kubanga ekisooka twakanya nti ffena ebyenfuna bibi mu ggwanga omusuubuzi ono gw'oteekako omusolo tulina batono nnyo abasuubuzi abakyawa emisolo by the way batono mujjukire nti bannaffe bano abasinga bo ne bakazi baabwe ne ba girlfriend baabwe tebawa misolo basuubuzi giyitawo wali buyiti kugambye nti kugambye mu ggwanga kati gw'olimu ng'omupakasi waabwe era ekyonga lwaki olamutira okugenda mu bitongole ebyo ne mulaba obuvubuka mukulu nyeko mutira okula obuvubuka obwo obw'amaanyi oba obulaga amaanyi nga kavubuka kakulegako amaanyi ebuja ti obwo bwonna butabani bwabwe balina abaana bangi nnyo bazadde abaana balinga munyeera bwazaala mukalamo babakulensinze kino nkikubulekola risaakibakulensinze mu bitongole ebyo kakati bo baabagamba they are here to create a dynasty era yensonga lwaki olaba basobola okulagira oyo mutemule ne bakutemula enkeera ne bakuweereza amabugo ga miliyoni kumi nga bakutemudde babalabaawo bakutresinga nga bagiraba kakati n'abasuubuzi balina okwekuba mu kifo bagambe twavuma abopposition ndi twali tubagambye nti bannange ekiri eggwanga kino kigazi ne bwe tuba tugase wamu amaanyi tusobola okuzza eggwanga lyaffe engulu eggwanga lino tetulina kwetunuulira mu mbeera y'amawanga mu madiini oba mu ndowooza zaffe ez'enjawulo tusooke tukomyewo eggwanga lyaffe nga boolaba eggwanga lya Tanzania bwe lyali Tanzania lyebaddeko obubi naye kati olwaleero kimanyi ti efuuse economic hub ogiraba enfuuse economic hub kati batandise n'otutuma go to Tanzania and benchmark ne baleeta zi train zaabo baddooza be zira electric batandise kati yaffe waliwo ekiyumba kya gundi waliwo bamutera okiraba ebya train amini bye yaleka Ssekabaka Muteesa babisiigako langi ngeri y'omupiira ne babivugamu ennaku ezo gavumenti yakwasa gavumenti ya Turkey okukola oluguudo olwo obulungi ku mulembe gw'ekitalo ennyo nedda kakati balina olutalo ne Kenya naye egamba Turkey ebeegiwola nabano bagamba Uganda Uganda nabo bagamba Turkey ebeekolaki naye mulina okumanya nti omukulu twamuwa sente za standard gauge leerwe close to 4 trillion omajja zaalaga emyaka emikadde zitwaziisa omajja zaalaga zo ziringa dwaliro lyerubo wantera okuwulira ebibo weebale nnyo onalebo olutamaguzi katugendeko onalebo nyeko amwana wo profesa n'owa nyeko n'owa lutamaguzi kuba bana abasajja sente zonna bazifulumya ebweru w'eggwanga baguza amayumba mayitirivu ebweru bagula byalo na byalo tuuka edubayi waliwo gye bayita sharija wulira bazimba byalo na byalo bwe nga batuuka bakugamba nti profesa wa Rusimbi leeta omwana wo tugenda mutwala mu bonna bagaggawale salimu sala agaba enkoko nga bakoye bukoko butaano ng'okuva enduru agende mubuzabuza aje tugende maso president tanalabikako eri abasuubuzi bakyerya nkuta nga entabwe yava ku efirizi omusolo ogugoba enkola y'okusolooza omusolo yatabula abasuubuzi ani ayinza otutegeeza ekituufu fenafena tulina kugera wa president soka first of all nsooka okwebaza his excellency Yoweri Kaguta Museveni jjajja w'abazzukulu okubeera nti nno ya komishoni nze mu West Nile kubanga itwali tutambula mu wealth creation yemu ku yali agency y'abantu ba West Nile tebajja kati connectinga kole gulu nebi Arua yakoleddwako era nsuba kati abantu baabwe bonna kati balina ki amasanyalaze ekyokubiri nsooka okutangaza mwami Lutamaguzi tuba enju tebamba Kabaka babiri oli musajja Muganda kati tosobola atugamba nti nno waliwo president omulala oba kitegeera abo bawujjibwa omunyama towuddisa nsi president ab'omu because aba president omu yali elected that is his excellency Yoweri Kaguta Museveni Buhabura wenda okkaanya naye oba tokkaanya naye ye president kabere president paka wamuwaana jja gwe mwagala
kati tuina okubeera nga tusaamu ekitiibwa ekitiibwa first kati we mtu naye bino ebyokutugamba nti nno simanya bato omukumi waki biki ebyokutaayo bya security yes naye president abomu abomu tebaba babiri kubanga gwe uwo mukazi wo tasulwako bakazi basajja babiri aboyiru omu ne gwanga bulifugo muntu omu yes abasubuzi mugena kutugena tukatutu anigo tutunuli the president analabika kwa hili abasubuzi tendo za gwe ino mwiju kuzantino program wasubuzi abasubuzi ugena mbalaba president, president yore kakutam 7 alia wea kunsonga ya abasubuzi wetayo tandike nsonga ya abasubuzi bantu ukidida nebangamba kunsonga ya wenti bagena kwe kalaka semaga you calm down tukolechi tunonyechi president twasuka kunonya minister wa trade ne bagambo yote bagala kubanga tabimaze lwaki minister abakwatira kodala naso akola nsonga tabimaze munja kunsonywa ninako sore throat naga matabimaze ne tunonya president ne tumulaba ne wetwa mulaba ne tubako bitwayogera ko nabyo naagamba agenda bawolo nakululala weyabawo lunaku era siwo basitukanga akakiiko akakasiita by the way nze nali siri awo ya nti mulimu ebitundu tundu bingi bingi genda okulaba bu groups nga buli mulimu ebibiina bingi ebikulya abasuubuzi weezaalisa obukulembera obukulembeza abasuubuzi kati wetwasinkana ne banyonyola ensonga zaabwe wa president president n'abawo olunaku lwe balina omulabirako ng'abasuubuzi bonna bo bennyini they opted for what for kololo kati president n'abagamba yes kino naita ne revenue authority weyaita revenue omanyi waliwo obuzibu obuli mu revenue eyo first of all nga lituna bana kugenda ku nsonga y'abasuubuzi yes abasuubuzi nabo bayinza oba balina challenges zaabwe naye ate mu revenue awaawaawo waliwo amakuli mangi waliwo ekintu ffenna kye tuta addressinga tetuvaayo kukyogerako naye ate nga mwekiri oba tetukimanyi tebusaba kubanga temukimanyi kubanga abasuubuzi bennyini nyini bakimanyi oba tusaba kuŋŋamba nti nno oguzero container yes olese container container teweza miliyoni teweza wadde obukadde ebisatu n'okuba bbiiru ya kawumbi woba tayagala nsasule kawumbi mu systemu nkukwate obukadde 15 oba 2 obweru wa systemu nkuyisizeewo kati revenue inokusooka nayo okucekingibwako kuba kati wosaba ezo sente kitegeeza gavumenti tefunyeemu bawadde oli omusuubuzi akuulisa n'ekikumi n'ataano getwalira tufuna tetugafunidde eddala n'ataano olumala nga bagaba bannayuganda tebakola ki tebawa musolo nasinkanako omukulu ontake omugagga take yandaga receipts ingeri gyasasulamu omusolo nga ogeno nga zitotolinga to 4 billion a month nengamba nti omuntu omu waba asobola okusasula 4 billion ngate that is minus Sudiru minus abo tebali ko yontake yekaya asasudo bumbi just one person chitegeza there is a serious nti wetufuna abasubuzi chukumi kila tukize mu trillion nya namba kati ate gwe novayo no convincing a president nti abantu tebasasula musolo you are able egamba abantu tebasasula musolo kati noyongerako increase yes I agree with increase eberewo but basically eleme kuberawo kubana abantu abayiribi bana abawanseno eberewo kuba manufacturers ba producers ne ba importers kubanga bebaleta in bulk kati woleta ebintu mu bulk kitegeza ogenda kusubuzako ato wa retail wa retail atena yo ogama nti no ogenda mujja ko sente endala ono yamaze okuwera eno omusolo nebigende ewono nonaawa kubanga inference tujja kukkiriza nti si musolo it's the system nkola. But nkola enkola still era enkola gye bayita enkola naye nga nayo enyigiriza enyunyuuta omuntu wa wansi but nayogera n'abasuubuzi indeed nawo benyini tebali coordinated nawe benyini tebali coordinate ojja kusanga saidi ya futa ngate ina weite walala eisawo byayo osange saidi ya kasita neisawo byayo naye ina byayo byeisawo waliwo no mulala simanya eitani wawo no musajjo mulala naye wa ye ntale naye aine chiche naye ntale ate ye
yali kukozi wadenti no taranking akwenkana tali kulevo ya abano bano bakansa wango bamubise bamubise na ye na ugendo kwesa nganti okukanya oba okukiriziganya kuganyi naye tekuganya lwa kubadenti chi president yore kakuta mseven tamanyi chakola oba na ye bantu saa kuogera chino nebano nebogera chino atene bakoze sa enkola jibaita blackmail he muja kuja baba ise mwogere kunsonga za muzo ogera ko na ye mwogera mungeri evola eri politiko eri politiko because I don't know why people are politicalizing achentu chobu subuzi kubanga abantu abasinga abali mbusubuzi bantu wona wano pali mbusubuzi FDC ali mbusubuzi NRM wona wana basa suru omusoro kati go chiteka mu politics wo kubanga inago ujira kanyama agenda bamwe office eyo akwa aberenga ya chukwasa ganya really obo koze injustice kati president Museveni nagendo lango yejo nemi wata jiri weji minene nagamba katulindemu besoro vinge katulindemu baka kane babere ku same page then ndoke nchi ingine munga nina decision na yate tuina akanyome laka revenue authority tevu deyo okubango nechie nye nyigawu tevu deyo first of all tevu deyo okusome sabantu echindu chino mobulambu lukufuba chitege ila ba wansi kubanga nafefe njini tuliba suvuzi nze nsubula ama Gomez nga nage mikolo na ye kati ogenda okwesa nga Gomez emu ojisubude na ye etuse muduka kati fetu pangisa bine biyaba gole nti olio wa neighbor ajinzo kujewo na achimayo Gomez mwoke na juwa inajipangisa haba gole anachimayo Gomez kati juki la system ya infreez obo ino kurekodinga nti eno enefuru mye etualidua na ye juki la agenze kujege zamu steady good steady part of the good soul tenda tuundwa tenda baku wabule efulumye kati oli ayegezamu watajitwala ekomawo wanorede recaptured in the system kefulumye kefulumye awenda bo obufero bwa amanya egenda kifulumye oba egenda ekola kuchitundidwa anti kati bagbo bagamba aba revenue ekintu kyonna ekichoina echo ina chona chino fuluma ngachiri resited okay that is the system kubanga wawa kubala ati so akuveri no ngama ntino mbu omusubuzi yeta incurring costs mbu costs zigenda to the last consumer yebo bagama last consumer yolo uza ina banka ayaja kujana cash agenda kujana cash yes but ogenda okumala olugoyo rwandi guliddwe mitwalo etano ngoli aluguze mitwalo 10 lugenda lweyongeza kubanga noli naye arwana chi nze nsubira chebandi koze bagala misoro but tubere moderate tujewo bukwakuliza obunje nnyo kuba tugenda kakanange gwanga teri kya iso president ina omwami gwateka we nakwezo parliament bade kyaganyo omuyisa ya agenda okuyamba ko okulaba musoro ngeje gusuluzi bwa yali akola mu kitongo lecho yes damuita David ya yali akola mu kitongo lecho omanyika ti obuzibu bwe kitongo lecho mulimu abakuba ebikono ngera departments endala mulimu abalwanyi abantu abandikoze ekintu ekitufu kanyata abakulembeze ba revenue babalabanga balabe ba babalabanga zoba obale babalabanga balabe ba kubanga njukire guy bamteka ko emisango sango nti ya, nti wali musange jamuka ko muvi ejo buli ake maga keri but katoloza ya mulonda teyakola survey olaba kati nze kati nganze example oli yagama nti I'm trafficking people onje okukusa abantu ngamba abantu basoma abalowoza bakozesa bongo bwabwe oba bubina bwabwe kubanga tusa kungamba nti nkukusiza when we have advertised and they have not forced anyone mburi denga yomba mto yomba si yomba njogera wogezi just I want people to understand this kubanga chintu echiri advertise no langa ati abantu bagenda kubanga opportunity nze siri muntu afuna opportunity mu office yangu ne sijitu seri abantu chovola baida na aba agriculture wewa baina seeds nyingi ensigo nyingi nyo nga mbaga mamuzimpi nze nina abantu abagendo zisigo nyingi wenari nsika no wafisha na mga mbo wai muku wata abantu kubutimba abasikari basi baku wata abantu kati gwe butimba chibu oya gala mpayo tugende tusampo linge kwa chitegeza
olina goodwill nogali baba kuwata ntumutiba wali mio kusuo bulungi katigo nogali kanukeba agala nukatuwa nukala kala bantu era nwentebe nabutu wala yo bulungi neba kendeza amu kukwata neba kendeza yo kukwata kumyalo niba kukwata nga kukwasi katika wala gani chakula chitufi yengine exactly baba kukwata nga kukwasi katibonga badira nga babu gata gata okola okufune choche njini government okufune choche njini government ya agala katuda yo kunsongeri nti ya URA nti oria kuteka kechi ntu na chukuteka ko na gati onugule se alikubilo na bino na bino so chasani demu ni mogo mu public service act mwabango oli na office jo kwa saganya na yu egamba nti omuntu kasta as long as you charged it's mandatory for you to leave what office you leave up, you step aside nga wabakono nyelizako yes kati aba federal system wa chuche bafa owo chiteke tuofurume ode bali batandikibeke je baisewe chabwe kati nze system wenu njibademu elanji manyu atenze sikja kuogela bisanyusa buli muntu kubanga mbirabi ebibi webiri na ebiru unji webiri na ya atera mukazi wo wabate ya fumbie mele lero bulungi togenda toga ama antino ntirubele la judge fumba bubi omuwa second chance munga teaka kentulabi nchanduza wabate chokeri yaba debu waba emiri mtiyaji koze bulungi mchirote chitegeza anti nencha nencha kwa anabira ndono onye maraya kukubo nedda webali nyo ya hajati na miyalo olo na mutama kuzi ugeda muhuli liza ninga onalebo nye kuna yama zetu yunga onalebo mutama kuzi onalebo hajati agami enti mwini mwebi kono wabiyo gedeko wan nina mwati mwini yanga abalimesa abasubuzi abasubuzi chaba na higa chini exactly chichewa teke duwa kola onu wajia abagamba kilala nori abagamba yuela egama nti umusoro tuwalisi system ni yate wempulia toko zaba zila gango umusoro umopia iku kipa nalisa idina delamu abavuganya government mumbala gati government walugu nalaba anga abagamba yali mwagizi wechibi na cha NUP nga gati abantu tulaina center kwebo ngeduko umusoro umudala ni inga atesi umusoro umudala kakati President wafe Robert Chagulanyi agamba hey. I am a product of omukongozi wa president second Chagulanyi mukongozi mukongozi second wali wa mandu enkuru ye mandu ya mwekolere yo wamu katatela ye kufuga nga ngekubire simu mandu ayo ze ko budde bula bikanti tutambude mpola mpola tugende mpola soko buze kuba police obweda tucha gutwa twatu wadde kibaita matters of national importance kwa kutugene kumulamu professor wamu nabali mu studio honorable Tamaguzi ne Hajati Namyalo abatu uliriza mwena kusoke la dara tuwebaza mkama katondo kusobola asobodo kubawa ubulamu na kubaisa mubisera bino ebizu vietu itamu urunako urwa lero tuina obukakafu ntitugende kukola bulichimu ekisoboka okola banti twenganga ebizibu ebyenja ulo nebanange bibabadde boogerako okulaba nti tubitereza tuyina ensonga nyingi nnyo mu ggwanga olunaku olwaleero naye nga zonna zonna zeetoolerera ku muntu eyajja mu 1980 neyesimbawo n'agwa akalulu n'asalawo okukwata emmundu n'agenda mu nsiko omuntu oyo eyawamba eggwanga lyaffe mpaka n'olunaku olwaleero nti buli muntu wavayo okubako ne kyayogera aina kusibwa aina kutibwa aina kuyisibwa mu mbeera etakkirizibwa nemwe na abo position nga mutambula misana tuku sira bayo mukubi professor kujja ko yagala kwera bilama oyagala kuba mutsezi olunako nigwe bakakwate nakuzi olunako olwa lero kivumbi akirewo kivumbi omusekyo yakwatiddwa nga yingirewe ekiro temanyali mu mbeera embiddala yawambiddwa tukitwale nti yawambiddwa kubanga polisi webateze neyeyanjula ebe kunyange kuwambibwa yagenze ku polisi mwakitegedde ko nti polisi yamukutte twategedde ko nti ali mu CMI beba muvunaanizibwako olunaku olwaleero naye ebintu bino byennyini nnyini Jeno Museveni byebyamutwala mu nsiko ekisookera yabbibwa akalulu naye n'agamba nti n'omusolo ogwali guweebwa abantu baffe gwali muyitirivu tegukola kyegulina kukola n'omusolo yakyongerako byonna byonna ebyamutwala yali injustice obutali bwenkanya obwali bugenda mu maaso mu ggwanga mu biseera ebyo olunaku olwaleero ng'abasuubuzi bavuddeyo ne bagamba nti nedda
twagala nnyo kuwo musoro nayo musoro gwaffe tegukola chekuyina kola ekyo ngati banachogera kubaga bachi mulangira maso ku maso to musoro gukoze eki trillions 10 ku budget ye gwanga ya trillions 5 mu nya esa mobili esa ya 5 mobili advisinga eno yagu no yeye nsanfu mobili ya 5 mu nya trillions 10 ziba mbasubuzi zibuze ziba mbasubuzi zabula bazibuze gulinga muzimu tezala bitapu na rero wubanga goi na mandate eyo kulaba anti goi na agencies ezino kuteka munkola obo ina kuvayo nga president we gwanga no gamba tinedda ku trillions zine 10 IGG ze ya ngambye tezabula tukuta abantu abali wase ensimbi zino abazi abikanga be bazibuza abava ku mazine rono gwanga zino zino simi zimu zisho bwo kubeda trust omusubuzo lunako olwalira yagale nye gwanga lyali mu kutoba akiriza nti munange tulina okuwa omusolo naye ate ne tutera bila emyaka ebiri abasubuzi bano ze bayitamu nga eggwanga ligale mu kiseera mwe twandibadde tukola buli kimu ekisoboka mu kaseera ka covid kati abantu abasinga bali balowooza nti awo we waali okunyigizibwa ekonomi waliwo post covid effect nti emyaka ebiri nga wali wajjayo looni wali wali obusobola balance nga akasente ko wali okozeemu oba olumu na capital n'omukwata n'omuteekayo emyaka ebiri nga giyiseewo olunaku olwaleero omusuubuzi ono alina kuba nga ateekebwawo naye tebanateekaokendereza tebanateeka omusolo mupya okumukendereza ku misolo gino omusuubuzi ono okumukendereza ku misolo emiyitirivu egikoze eki egimulika emingi bannayuganda beetaaga okumanya nti emisolo gino gye giyamba gavumenti okutambula gye gisasula abasomesa gye gisasula abasirikale gye gisasula eddagala okubeera mu ddwaliro naye emisolo gino gibbibwa mu mwaka gwa 2022 auditor general yavaayo n'agamba nti ku budget ya 52 trillions 20 trillions we are lost zabibwa nobo si muvunanyizibwa mwe nga member parliament professor ninawe njagala okujjira ndetuvaayo netugamba nti aha fe tusazeewo okulaba nti enguzi eno twagala ojjogerako mu parliament batuziyiza emikono mwagifunye mwesimbye mubaka gavumenti efa ku bantu teyina nakulinda fe inakolesa intelligence ogamba nti nedda waliwo ekitatambula onakwatibwe era olunaku olwaleero we twalabye abavubuka abagamba nti fe tuli partyless tuli tribal tetuina kibaina tetuina gwanga lyonna tuze tuzaba zira tuze kubanga tulaba enguzi eyiti de obungi enguzi ene ekosa omuntu wa bulijjo olunaku olwaleera abasuubuzi fenno twagala okubakubiriza bagende mu maaso n'okwekalakaasa kwabwe kubanga eno gavumenti fe we twagiteeka ku nninga mu parliament gye n'omuseveni yapapirawo mangu n'abayita tuyina prime minister owegwanga tuyina ba minister aba trade ne ba minister tubayise mu parliament mu kakiiko mu institution eweba mandate okulaba nti esolving ebintu bino ebiba biriwo mu kiseera ekyo gwe gye n'omuseveni kubanga oyagala okulya ranka oyagala okulaga nti oli wabalya amayinja ayagala buli kimu alabike nga yakisolovinze mangu nyabalabagamba twagala kulaba minister wa trade nabo benyini mpula bagala kulaba president munange nkugamba kino nti mu kakiiko bajja abasuubuzi bano ku parliament ne bayita ne petition netugi discuss ngira netugiteeka ku floor ya parliament netuwane possible solutions netugamba mungukino kisooke kiyimirizibwe kubanga kati tulimu after covid effect yes tulimu after covid effect abantu ekisooka mukutte abagwira mubajiddeko emisolo mukutte abagwira baze ba access in the market ya wano nga tebalinaako misolo mubawadde ettaka tax holiday ya myaka 10 omusuubuzi owa wano investor yo tebamuwa mbadde mu honorable nyeko information gy'okimanyi nti n'ebitundu byawo wonna emakindi ekabalagala
abagwira ba Eritreans Ethiopians bajja bayitirivu baba yiwanenga waliwo omukulu omu gwe basasula sente abasomba abasomba nga ba eri abasasula sente na abayiwo wan era atenga information eyo ntufu kubanga abaleta bajjawa buli mugwira wanu mu Uganda asasulwa aliko sente za UN bali no mukuru gwe baziwa sente yena aleta wanu wetu aleta ensonge yeba bazi mu census twageze nga abagwira bakendiridde onange ebaba ndi batono census oyo tosobola mukiriza ono census wa politiko waliwo ekitali.